zinga sodi yali ahaginga nnyo ne ba boxers zinga babyana ebisire bisinga obundi ate kiwe kikonde nga teko abeya nako ekiriko giraawo kati ejjanga akuba omuntu kati kuyiko ki giraawo ebeera kafu ne kati kasiji baba bakwekuba ne balisa timu teri alisimu ne kwanga fefa twakikoze ki twakikiriziganyirizaako ti abantu bano bagenda kusetulinga amatazi zaabwe ku agenda kubeera okuzanya ebikonde ajja kuzanya ebikonde afune tutumu afune ne sente bw'okwata lino erya sitaani ogenda kufiira mu makomera n'obulamu kweki busaanewo. Yes, I'm Coach Mayanja, head coach Uganda Boxing Bombers, Uganda Bombers. Wenna eyakatweyongako amannya yenze Nyondo Rosette nkulamusizzaako nnyo gwe atugoberera ng'oyita ku mukutu ogwa YouTube ali ku Facebook okola kyamaanyi nnyo TikTok, Twitter, Instagram, pozi ne Threads mwebale kutufollowinga. Olunaku olwaleero interview eno nagyetegekedde mwana watu temundaba nkola akatabo nga ntudde guno gwe buli gwange ogusoose naye nga ndi musanyufu nnyo budde bwa kiro naye omukulu munoonyeza mulinnye kagere tabadde mubi nampa obudde bwe so ye video ey'olwaleero kantwala mukisa guno okubanjulira omukulu gwe mulaba mu kamera eza Nyondo Media era nga ali omu bakubi b'ebikonde abalumufu be tuyina mu ggwanga Uganda si Uganda yokka wabula amanyikiddwa worldwide. Nako olwaleero muyina mu studio zaffe za Nyondo Media nga manya yaani ye Coach Twibe Mayanja all the way from Bwaina gwe tuyina mu studio zaffe Bwaina we lead yes gwe tuyina mu studio zaffe z'olwaleero kababuuzeeko tutandikire ddala awo. Nsanyusa okubalaba abalabi ba Nyondo Media mwebale nnyo okumpa obudde bwammwe nzize okuba nga mpayaako nammwe omwezi wange ogusooka mu bulamu bwange. Aiva match mbasanze Dubai yesoose okwogera naawe nammwe ne the time tujja kusinkana n'ewaka inshallah. Coach neyanziza oba tuyanziza akadde kano k'otuwadde mubeera busy naye twebaza akadde kano k'otuwadde okusookera ddala mbadde nsaba osooke otubuulire ensonga lwaki wazze e Dubai. Ensonga yandise e Dubai ate si yanjawulo nnyo ku bintu byenkola yabadde ensonga ya kikonde abaddewo abaana abadde benalese okuzanya ebikonde Nicholas Bula yabadde azanya n'omwana omu Egypt olunaku lwokoosa Raila Friday wali ku agenda ne Fadi Mayombo nga balina ekikonde awo benawerekeddeko n'okujjako aba Dubai ne Uganda tusobola okugatta naye bwe bagamba omusajja gyagenda gyakola ki gyasanga basajja banne yes ate nga olaba nti n'ekiseera kino abawalabu oba eddongo lyinvestize nnyo mu sports ate okusingako ate lyagala kujjayo Baamerika n'Abangereza okulaba waliwo bizinesi osobola okutambula kyesobola okutambula so agattako ki ku baana baffe abasigadde Uganda. Eyo nsonga nkulu nnyo yankizo. Eno gwatulaba lwaki omukulu Coach Mayanja munoonyezaako emabegakaawo nze sibadde muntu nnyo wa bya mizannyo naddala ebikonde era mbadde sitira nnyo bifollowinga naye emabegakaawo nafuna interest oluvannyuma lw'omukulu ono yafa Sobi si boxer naye natulakaawo n'omwami wange nanyumizaako ku bantu e Uganda ne tutuukako ne ku category y'ababoxers oba bakubi b'ebikonde nanyumiza era nakola story eyo yakwata ku bantu bangi nnyo kuba yanyuma nnyo kuba twakwa research yali emala era n'omukulu Twibe Mayanja namwogerako ng'olwo maze okumutegeera munnyonnyoddemu awo ne mpikinga interest era ne ntwala akadde akamala okunoonyereza ekimala okumanya ku muzannyo guno ogw'ebikonde e Uganda. So nakola olwaleero omuntu atuula n'atunuulya ebikonde n'agamba omwana wange ddala agende mu kikonde naye nga tunagenda wala nnyo mbadde nsaba briefly otuweeyo ka history k'ebikonde mu Uganda bitandika ddi bitandika bitya idea n'agiyita mu Uganda nti ekikonde kisobola okuzannyibwa ne kivaamu ne ssente eri ababeera bakizannye ne bakooki abakooki ng'abo abakizannya.
ebikonde oba emizannyo jajja mu Uganda fina abasinga tetwaliwo nesaya era tuli mu muzannyo guno badda yali byadda abazungu bwe baleeta emizannyo gino ne bateekawo enteekateeka gye tulina okukola ki okugizannya okuba nga tugizannya tetwaliwo ffena ne just tubisangawo tubisanga tulusoma ku bantu ab'enjawulo naye nga omuzannyo guno abazungu bwe baguleeta wano ku lukalu lwa Africa n'omupiira n'emisinde binene babikola ki byabireeta era nga byonna byali byakuzannyamu buki byakuzannyamu buzannyi nga era babiyita amateur sports just kukola ki kunyumirwa tekuliiko nsako nti ofuna omwezi oba ofuna musingi just kuzannya kunyumirwa ne bakuwa akasinga gye byava naye ebigenze ebijja nga bamanyi nti obulamu bukyuka kati naleko okuteekamu akasente nolaba nga omusajja era nsamba ogw'okunyumirwamu naye kati azannya nga ayina ensako gyakola ki gyafuna nga olaba mu mupiira bajjanga ne batuuka awo ne bazannyamu ne bateeba goal ne basonyika buli omu n'akola ki nadda ewaka naye kale essaawa ya leero omupiira omuzannyi agenda okuguzannya asasulwa lefali agenda ogukommonta asasulwa kooki asasulwa boloboy agweza abantu akola ki asula naye nga lesi gye twakola ki gye twava kati so no n'ebikonde bwe bityo n'emisinde bwe gityo kale osanga ya Kiptegei muddusi wa misinde era byanyumanga bunyumya naye musajja addusa asinze banne naye kale essaawa ya leero professional athlete ayina bakama be abamusasulira ekyo kyakola ki kyakola so kati gye twava naye ate kati tuli mu kintu kyaki kintu kya ssente buli muzannyo gwonna kati nga bw'olaba nti tugamba nti gundi oyo alina talenti y'okuyimba gundi oyo alina talenti y'omupiira ne bino ebikonde birimuko talenti yennyabo ebikonde bino birimu talenti eya ddala ddala kubanga osanga abaana nga bonna batendekebwa kooki atya kooki omu naye ate munaye nga buli omu alina ekitone ekyaki ekyenjawulo nga bw'obateeka mu ringi ne bazannya olaba nga aliwasi alina ekitone okusinga kuki ku munno eva maki nga batendekebwa muntu omu so mulimu ekitone yes n'ebizaali ddala kagatoire nga Floyd Mayweather taata yali mukubi wa kikonde n'azaala Floyd Mayweather taata we n'akikuba n'akivaako n'akitweninga ate omwana we oladaddala ekikonde kiki kizaale sema Presto Isaac Mandos Jr ne kitaawe naye omugenzi Isaac Zebra Senyanga Meiso rest in peace yali mukubi wa kikonde yamuzaala wa kikonde n'omwana yali emabegako abaddewa naye ng'azanya ki ng'azanya kikonde oladaddala nga kiri musaayi kizaale yes n'omupiira bwe gutyo otuira kati ono omwami George Weah yali African football player of the years emabega n'awangulako ne balando otuira ne mutabani naye mu kisawo ekyo ekimu naye asamba mupiira ku ttiimu ya America so byonna alina ebitone bityo bikola ki bebigenda n'ebiyige mu ebiri oliye ng'akiyize bwizi era n'akikuba era n'abeera mulungi mu kyo nga n'abeera mulungi era ng'akiyize yes kati naye tugiconsideringa nga professional job boxing yes kati ogala natuya omusajja Mayweather aleebeza aba sportsmen mu nsi yonna alina okuba nga ye musajja asinga ssente kati katunira jjo Mike Tyson musajja emyaka 5 ng'ayingira myaka 6 naye azannya ekikole aninga miliyoni 2 ekiro kimu eza $. Ng'ogamba ogwo si mulimu just nti packaging yaffe ewaka yabadde ekyakola ki ekyabulamu omuzannyo gwaffe tugupaketinze tutya ogufunamu ssente sema praise ku nnyaanya ogenda n'olima ennyaanya zo n'omala ozirima n'oziteekaawo n'ozigabira n'abaki n'abantu naye bw'ozirima obulungi n'ozipakeginga bulungi nga temuliko tezimenyesemenyese ozijje mu nnimiro n'oziyagazisa abantu bajja kujja bazigule erina omuzannyo bwe guto naye lwakuba emabegako wali buli mu abadde abutunira buki bitunuulire abyamizannyo byamiki abyamizannyo ne gavumenti yosana tabiteekako ki abirowooza naye tupakeginga ebintu byaffe bulungi kati olaba football already ye alina waakola ki alina waatuuse nti kati apakeginga omuzannyo gwe buli muntu ajja n'agukola ki agwettanira okugugula abaguzannya bangi abaguvujjira bangi ne gavumenti egutunuulidde nnyo tuguvaamu n'akaki n'akasente so n'emizannyo emirala ebito
naffe boxing kati essaawa leero tukolaki twerwanako naffe tuveeyo basobole otulabanga emizannyo nga olaba omupiira ebakolaki bebagulaba so gufunamu akasente abaguzanya abagutendeka abagukulira na buli muntu kubanga ate omu emizannyo okugifunamu bigazi nnyo kubanga kati kagezeeyo kwa example emu akwa gavumenti yaffe tenabitegeera nti bukisa omu oba football omu asobola okuba nga alina abantu abamulyako nga 8 ng'alina coach we amusasula amulyako alina agent amusasula amulyako trainer amulyako promoter amulyako okitegeera naye kati lawyer ni amulyako doctor ni amulyako naye kati gavumenti erawo bitunuulira osoma bya doctor ng'obeera doctor ojja buzimuddwaliro ng'oleka kujjanjaba baki ng'osala akaseriko ng'odda waka naye kati bokisa wajja nakuba ebikonde bantu bangi abagenda passes zakwaki obulamu bw'abantu bungi bwakwaki bwabeezaawo bwagenda okukyusa so n'omukusomi w'omupiira bw'atyo tuya kati abaana abakalidde awukyo alina aba agenti be alina abaani okukaba nga lisiti emulyako emabega nene nnyo okusinga eya dokita oba ya yinginiya just tulina okutegeera mu muzannyo tubiwe bwibudde tufune tuyagalisa abantu n'abantu babitegeere kituufu kati nga mmwe abasajja emmekete ababaddewo mu nsiiko eyo kumala ebbanga of course buli mulimu wa buli kintu kiba ne challenges ate era mubeeramu ne byetufunamu bw'opimaapima challenges ezikirimu ne benefits kiriwa ekisinga obuzito era mbadde nsaba otumenyeremuuko ku challenges zemusisinkana mu nsiiko ya boxing era omala tumenyere ku bintu ebyo ebirimu ennyusi ebivaamu so that n'omwana ali eyo ajja amanyi nti wadde waliyo challenges zino naye ate nfunayo kano obulamu bw'ensi buli kintu katonda kyateeka ku nsi kuno kiba ne challenges ne benefits kituufu naye wobiweeyinga kyekisinga naye waliyo ng'osoma walinanga challenges zo ozokeera ku makya newerekereza otulo otwo notuuka kusomera ekindi ne bakkuba nogaba bannange omukazi nga nkuba nnyo nogenda mu kilaasi n'osoma ne bigaana ne bakkuba bilo maxi ezonanga ki challenges mubulamu so n'emizannyo bwe gityo nombamu challenges naye tumanyi tuzovacaminga bulamu wali okuovacaminga ekintu kizibu nnyo ate okuddukira obulobuki challenges zewafunanga mu buto ayebasanga omuntu nga amaze okugraduatinga ng'agamba ati banange nze nasula nga ntunula amaze okugraduatinga ebyo bikoze naye nga mu bulamu bikola ki bibeeramu so naye ffe challenges zetufuna nga bannayamizannyo b'e Uganda eryemu challenge eryemu ya bwavu nti tufuna abantu bangi nnyo naawe omwana ng'alina ekitone naye amala okufuna ekitone bambi ate olubuto nga lwetaagisa ate ebikonde beetaaga obudde oba omupiira oba okulaba nga wagenda okweyingamu bw'ati nga tekibalansinga oba okulaba nga afunye akalimu akaki akalala ate n'ava ku kyobugagga kyosi kyandikoze ki kyandifunye mu bulamu okitegeera ye challenge eyo kaleka eri mu byemizannyo ewaffe ewaka naye tunakirongoosa tujja kifunamu nnyo buli muntu akole ki afunemu naye kati Coach Twibe gwe wandiyagadde omwana wo naye nafollowinga your steps naye n'abeera boxer munnange kakati nze nina abaana bona gyewaka ojja kubalaba abasukka mu 2 bentweninga ekikonde naye nga nze ndaba vision eyange gyembawa nene nnyo okusinga n'ebino byebakolaki byebasoma abo bamaki tubyetaaga kati nze essaawa yaero mu nnyumba eyange nze ndi coach wa bikonde era nene ebbaluwa yange ey'ensi yonna erina ndi Ibasta 1 naye being nti ekyoto kyange kinene ate era ndi cutman technician nze ndi musawo wa bikonde nti bakkuba ekikonde wano ekisige nekikolaki nekyabika nekyeta omusaayi naye nze nina ebbaluwa ey'obusawo
nti njizaawo n'ozanya raundi endala 10 nga ozanyisa n'ekiwundu kyo department technician era wansi yonna era ndi referee ring official asala ebikonde by'ensimbi nga WBC ng'omuntu atya senga sayina kirooto nga sikyagaza abantu bino yange sandibisi kubanga bimu n'akasente n'okulinya ennyonyi ogenda okweta osome kosi zaffe za ssente nnyingi kosa ogenda gy'ogenda okusoma ng'oyetaga miliyoni ameka 2 nga toyamako yetaga miliyoni 2 semester oba 5 okitegeera so naye nze nga apart from me ewange ewaka mukyala wange mama w'abaana era ayiba star 1 referendum judge asala ebikonde ku lukawo lw'ensi yonna okitegeera katwaki omwana wange tabeera boxer kubanga nze nina ekirooto nti nyinza okuba nga saabifunamu nze naye nsobola dde bifunamu through my kids okitegeera omugenzi Zebra Ssenyange Mandoma yesu in peace yava mu bulamu bwaki bw'ensi naye erinnya liri kyatambula mu maaso kubanga yazaala omwana namintroducing into what into boxing naye kaakati otunulira ngo speaker waffe Jacob Olanya yafa n'akola ki n'azikirira naye kati saayiro bwe yalaba ku Zebra Mando ng'ayingidde mu ring agamba taata w'oyo omwana taata akomawo abanga akyali omulamu kati lwaki mba senyumiriza mwana wange kola ki kuzanya bikonde so no bifunamu kali Mayweather senior nsonyiwa okubanga mwogerayogerako nnyo naye is a example nungi ya inspiring abantu bangi n'abazadde bennyini so ba inspiring Mayweather family n'abaana bennyini basobola okuba nga ba inspired by Mayweather family kati Mayweather azanya ekikonde singa teyakyagaliza mwana we yandibaddira mwavu kituufu naye bakyagaliza omwana we omwana yajeyo family kati tusobola kwogera ku bikonde tusobola kugera ku family z'abannabyamizannyo mu America eziri obulungi not mentioning Mayweather family kati nange muna nina ekirowoozo nti nange nyinza okubeera nga Mayweather senior through my kids oli mutuufu ekikonde kinyuma mwana wattu naye abakyala bo nga sibala mu bikonde abakyala banjagala okuzzayo nga meti kuba mpulira nga okuba nanyumyamuko numa mu bikonde ebyo tugenda funa that interest era nankwatyakwatya mukaawo naye neebuuza abakyala bazannyo mu kikonde lwako abasinga baali tebanakijjumbira naye nga ekikonde weekiri ekyabakyala bazannya bulungi nnyo era n'akasite bakafuna ewaffe badde nga bakyali si nnyo tanapinga interest nini naye ku lukalu lwa Africa munnange ate bakijjumbidde nnyo tulina abakyala bangi nnyo abati ku professional ne ku open boxing tulina ba pro tulina bannanziri tulina abawala bangi abazanya ebikonde yes tulina bannakalema Emily tulina bannamutebi erinesayo yagenze na Nigeria ku bikonde bya ku mizannyo gy'amagye military games bali Nigeria bagenze kuba kikonde mwana wa bwala era utwali Cameroon yaita silver nakayema Emily naita bronze tulina bazahara tulina basharwa abana bangi abakuba ekikonde tulina banarijalia bana bangi kyayinokulya ddala research awo mbere sinakukitegera anyway ono omukyala era azanya ebikonde byansimbi ali mu America bamuyita Carissa Shields naye akola bulungi ogenda omunoonyako obulamu bwe nga akwera ddala bulungi alina obulamu obulungi nga olaba owa Mayweather alina private jet ye alina amakage mu America alina amakage malungi obulamu bwe butambula naye nga butambulira ku kikonde waliwo omwana omuwala bamuyita Alicinda ali Mozambique you just one call out to the president president yamuwa amaka yamuwemo ennyumba ennungi alina omulimu omulungi naye because of boxing so naffe abaala baffe basobola bajja ne bagezaako ne bazannyira ddala bala okwesanga naye abadde obulamu bwe bubaddewo lwa kikonde emizaano gyaffe gigatta tulina bakoci abakyala kati ngaomukyala w'omugenzi Zebra Ssenyange Mayweather in peace akoci bamwita kochi Mukankusi Mase Zebra mama wa Isaac Zebra Ssenyange Junior era yakwera coaching
coaching team ya mutabani we coachinga mu kimuno bakyala bali mu category eyo munange anti kati firawa nga gwe mulimu yes kati mukyala wange ali referee judge amukyala wo mugenzi coach okigera kati family nele mu kati omwana lwakitazanyi kati ekibuzo ky'omunange wawenchitira yes fe twalowooza nti boxing ayinza okukyusa family yaffe ngaba ate nga asobola yes tukyagendera ddala mu maaso coach tulabamu ababoxers abali recognized ennyo mu Uganda, most of them baita KBC okugeza ngagwe coach enyawo yes okugeza nga omugenzi enyawo coach Zebra enyawo may his soul rest in peace nera omugenzi Annie Kent kati KBC KBC yali jimu yali etukibwako nnyo abantu yali mu center kale bebeera mu center nti omulira bange naggulu oyo naava bwayise oyo naava oluddawa twabatukirangawa batukiraawo batukiranga ku KBC kuba bonna genze abasinga atatweningiddeko mu KBC ekwanga yalinga ekuŋŋaanya abaki bonna genze awo nembuuzabuuzamu nembalaba abasinga obungi Andamandaku Jovegas Lubega Badru Lusambya Atanansi Sharif Bogere Solomon Bogere Kembo Edward Kagoda Mongolia Bule Heavyweight kati wotunulira bona boyogedde babadde mu KBC nga balina gye baava ati nga kibuzo kyange kyembuuza kino wammanga bano bonna Bule ani Mude Kitooke Boy Vince nkose nnyo Kokiseguya ne Sula Angola n'abalala bangi kati awembuuliza nti tewaliyo boxing team club ndala lwaki abasinga obungi bonna bayitiraawo abasinga obungi abantu abonana boyogeddeko nga Nicholas Bule nga Kitooke abavanga Kololo Kololo Boxing Club awo gye bava bw'otuwira Mayanja nze Bogere Zebra Andamani twava ku Dynamic David Lusambya awo bali ba mu KBC kati alina clubs zaffe ez'enjawulo naye nga gavumenti bwetwavanga gye tovudde bingi nti wali wanguwa ku accessinga buli muntu yajjanga awo okitegeera yes naye nga tulina clubs zaffe gye twavanga kati nga omanyi nti wokyalakyala awantu ne bakunyumira balanga bafuulawo amaki bafuulawo amaka kati naye nebeerabirayo yosi gye bakola ki naye nga twavanga mu clubs zanjawulo KBC n'atukuŋŋaanya abasinga bonna ne batulabira nnyo ate mu KBC bwekyali wekibadde anyway tweyanziza nnyo tweyanzeege Coach Twaibu bw'otunuulira essaawa eno ba boxers bangi abali prominent abavuddeyo Uganda ne bagendako mu nsi ez'enjawulo essaawa eno gye basimbye amakanda ate nga abasinga obungi bayise mu mikono gyo okugeza abanotize kwa eno mpola mpola okuva mu research yange Andamandaku sawa zinali Netherlands enyawo Atanansi sawa nali Japan ali Netherlands naye ali Netherlands yes Juko Kitooke Hamza Kembo Kembo bali mu US Juko ali mugundi ali mugundi mu World Cup wa Pacquiao then onani Sharif Bogere ali mu Mane team Mayweather Promotions Mayweather Promotions abantu tulinawo batantu mu Dubai tulinawo Ivan Nako tulinawo Ayubu tulinawo nani omulala abali waneeno ne Tamale awo ekibuzo kyange wekiva nti abaana bana basinga bayise mikono gyo naye balekulya Uganda ne bagendako mu nsi ez'enjawulo lwaki gwe amakanda okyagasimbye Uganda toyinaamuko wadde enteekateeka zigamba nti
nja kuvaamu ngende nange nkikubireko eno. Sisuubira kuva Uganda era kyaŋŋana okuva Uganda kiŋŋana okuva Uganda ekiŋŋana ova Uganda nzi muzannyo guno ogw'ebikonde singa tebyali bikonde singa navaamu dda naye kibakiŋŋana kubanga nali Bungereza mbadde Italy mbadde nsobola okugamba nti kankole ki amakanda kange asimbe eno oba ngende mu America oba ngende ewa mu nsi yonna yenna naye munnange nze nina ekirowoozo ekinene ennyo ndowooza abantu bye baddukira ogenda okukima e Bulaaya tusobola okubifuna ewaka otubanga tupakeginze bulungi nnyo omuzannyo gwaffe guno kubanga kati olina abaana banana abagenze si basoose ne bakulu baffe bagendanga e Bulaaya nga yewala ekiddako nga omuntu ajja genda e Bulaaya nga olaba Justin Ojjuko afune management ennungi azanye ebikonde afune akasente agaggawale bw'otunira omuzadde waffe Godfrey Nyakana naye azanye ebikonde n'agenda e Bulaaya nafunayo obugagga nakwaki n'agaggawala naye wano ewaffe nga twale muntu asobola kwaki gaggawalawo olw'embeera ekola ki eriwo naye ffe tulina ekirowoozo nga nze nina vision egamba tusobola naffe okutereeza ewaka omuntu n'agaggawalira ewaka nga tagenze Bulaaya kubanga si muntu tajja kugenda wa e Bulaaya naye nga kyetulowooza tusobola okubeera ewaka obulungi nga n'oba togenze Bulaaya oli bulungi ne bw'ogenda e Bulaaya era obeera obuki obeera obulungi so kati tuliko kyetusaggula ekyatwala abaana abo bonna ne bakadde baffe ne mbeera yaki ya ssente nti omuzannyo gwaffe Uganda tegwalimu kasente gasobola kukubeezaawo otegeera nga muvaamu akasente katono so ng'ate ebiruubirirwa byaffe byamaanyi nnyo oyagala naawe okule obeere n'amaka agago ovuge ku mmoloka ennungi obeere mu bulamu obweyagaza famire yo ogisupportinge maama taata n'abaana ng'obekolaki naye kati otulinanga ensako ye Uganda ng'eba mu bikonde tesobola kubeezaawo bantu abo bokolaki bemmenye naye ate obanga oli Bulaaya osobola okubabeezaawo atulisi mu mbeera eki ennungi n'ozimba akayumba k'ewaka n'ogula akamotoka go n'okolaki n'obeera ng'olabika bulungi so kati ekitulwanya n'ekiŋŋaana nze okuvaawo ndowooza olunaku lw'enkya kyetulwanirira nti Boxer alibeera e Uganda ng'alina akasente mu nsawo akasobola okukola ebintu ebyo abasinga bye badduka bakime buki e Bulaaya yes kati wabanga ffe amakana tugasimba waka tulowooza kisoboka ye era kati nga gwe omusajja emmekete essaawa eno aliyo gwetunuulidde singa oba ovaayo ekikonde kinaaba kikyagenda mu maaso e Uganda era kituufu nnyo osimbire ddala amakuli kuba onaavaayo tuyinza obyerabira e Uganda anyway awo si wabi nga tuvuddeyo awo of course wali Lwakutaano twabadde n'ekikonde ekya Katsuyugi ne Barrister Timo of course ekitabaddewo tekigendamu nnyo promota yagezaako kinyonnyola naye kyembadde nkubuuza nti gyekiri mu butuufu bwakyo nti abantu nga si ba professional boxers gyekiri kisoboka okutegekebwa abantu abo okutegekebwa okuyingira ringi okwekubamu olwokuba nti bo balina bifusi zaabwe gyekiri mu bikonde gyekiri bagiyita white collar boxing oba corporate boxing n'emizannyo emirala gyekiri bwetulabangayo omupiira gw'abafumbo n'abawoolo ne baba ne license naye ng'omwana asanga omupiira mu bibira bamukezesa abeera aba license okusanga omupiira aba ne license ye naye ku kyalo bagambanga amwe temutusinga naffe tubasinga ne mujje ne mukola muka friendly kamwe ne musama omupiira gwamwe ne mwekuba goolo zammwe nga tubakuba ennaku ziro n'ebikonde buno ebyo bibiri white collar boxing abeerayo abantu basobola okujja ne bayechallengingamu okusinga okulwanira ku streets oyakube munno olubale sobola okusetulinga biifu yaffe mu ring ng'ate olikosi n'amateeka then okukwata ejjinya nalikuba ki nalikuba munno olwa biifu kati abaami abo Katsuyugi ne Barrister Timo aba socialites naye kati buli omu agamba nze nsinga okubeera owakabi ku social media Barrister Timo agamba nedda ssebo Katsuyugi ebyogera gwe obimanyi nze nkola ki nze nsinga kale okudda ku streets oba mu bbaala balwanagane beyasa ecupa nga abeekuba amacupa naye tulina ring so kiba professional okubakola ki okubategeka mujje musotinga ebiifu yammwe wano ensi yonna yenna eraba ogweko ettima
lolina ku munno wakubokkirize yafe wetumala okuzanya twehaginga yakati nkukubye oba onkubye nkwesonyiye sijja kwaki akuddira ne Uganda tubikola katwalo tubalire ku bifu yamu n'omukyala Fauzia ne Lola bonana abazanyi ba Ebonies nga balina muki bifu yaabwe twagamba Lola togenda ku ddogo tokola kino mujje mukimalira buli ngera beekubye yamala okwekuba buli omu n'akola ki nadde waka era kati ali mu mbeera nnungi bifu yaabwe yakoze eki yaweddewo twalina bifu ya Kazola ne gondi nono omwami bawa wazari era bakwaki Shakibu Cham era nabo bamane bakwaki ne bagisortinga kati wale ne beef endala gye simanyiko oba yabawala oba yamuwala abambagamba yamuwala eya Rickman ne Gwyneth nabo bagamba okusinga okwanya mu bbala twekuba amacupa tuyize face kage tukimayire erogongo nga 26 twekube twabakola ki asinga naye munnanga ate kirungi kubanga mbati mugala kufuna misango gundi yatire munno olubale gundi yakoze ki mukimayire awo ngalo n'abakaki n'abatasa mu nsi yonna ekyokubiri kiri healthy abantu abasinga e Uganda balawokola training naye kati bagenda mu jjo naga kankole bo musajja ono agenda okaba nga ate obulamu bwe bukoze eki bukyuse nga ali fit so nekibayamba kati ne mu mbeera eki ne mu mbeera eyo bwetu so naye nga ekikondo bagenda bakigenda kuddawo Probota Ben Big Bang yagambye alina wagenda kukiteeka simanya banga mukaaga ewewatu bajja kujja beekube twafunye nze safunye mukisa gubalaba simanya oba nasobola okukomawo mbakola eki bawitnessing nga bakola ki nga balwana naye nga munnange tekiri mustani enena kisoboka yes ekirwadde kinnomya omutwe anyway mpozi nekyala gali mu nkubo kati sijju nooma yali akubye ku kikonde kati nga gwe coach abadde Uganda Kaswiji abadde boxer yali atraininga ku Copper Boxing Club yali azanya ne intermediates zali bwayise tuli intermediates kitegeeza kati intermediates madaala categories za boxing za categories za championships waliwo esooka eba novices yaba beginner eddako eba intermediate then nadda ku open kati yazanya intermediates 2019 era ebikonde abimanyi yes so yabadde agenda kufugaza omutwe simanyi ani abadde agenda kuwangula naye ensogamba nti ebikonde abikwaki abimanyi era ne Barisa Timothy omulaba naye wamaanyi wagikuba wetudde wonna wonna ebetudde so kati awo tetumanyi tujja kulaba nga tulinda akaseera akatuufu ekatuuka tujja kulaba ani asinga anyway coach eyo nga tuvuddeyo neyanziza nnyo oba tweyanziza nnyo tweyanziga akaddeko na ebigawo byonna ebivuddemu kyemanyi eriyo abaana bangi abalaba omukutu guno gw'Enyondo Media basobola okupikinga interest ne bagamba bwekiti bwekikola bwekiti bwekibeera so kirungi nnyo naye onansonyiwa njagala kuzzaako eno ebbali katonotono bwekiraba tekikuyisiza bubi it's okay tusobola okunyumyanyumyamu nibona baga nekisaaniro jagamba nti it's okay kakati nze bwe mbadde nga ndaba ebikono nalinga nga just prevalence gyebiri naye nga sibisaako nnyo siira simanyi bitambula bitya kyonna kiri naye nga tulirayoko n'abasajja abaali ab'omutawaana ennyo abo ng'okugeza omugenzi Sobi yafa era bwe nahalikira okutambula nga nkola ki nga mmanyi ebintu ebyo naye nempulirako nti training y'aba abasajja bano eno abo ebeera ya njawulo muuko ne ba boxers bano tubayita baani babeera mu category ki kati nga basobi banyogunya kakati omuzannyo gwaffe isooka gwakulwana kati abantu abasinga ajja nga alina ekigendererwa naye kati ffe otubeera nga tugutendeka tutumaa kirimu ki mutima gwa muntu era nga olaba institutions endala si yaffe yokka so ayinza okujja okutraininga naye nga alina intentions n'omulala ayinza ogenda nayingira poliisi oba n'amagye nga yaga kuyiga kuba mundu agenda agibbe ku muntu agenda atta abantu oba akolaki abba ebintu naye bana weyabaye yeewandiisa
Tabagamba nti ngenda kujja kubabbako omuntu kuba kyembale njagala babuuza bano mumba training ne munanga abantu bajja ngaye bajja najja nga ayaga kumutraininga yes nga gamune ne njaga kwera wakabinga gwe kale no mutraining ki kumba oluusi abamu balinamu ebigendererwa byabwe nga yagala kuyiga okuba muntu nakola ki nagwa ekyo yala abantu abo begomba nnyo ab'ebikonde nosanga ali mu community y'abikonde mwakola ki mwatambulira naye kawongezi agenda nakola ebiki ebintu bye ebirala so abantu ne babiriratinga naye kali saa yaero tutandise okwaba nga babokisa abali prominent bamanyikibwa through UB NBS abantu bakali bokisa singa bakaki babategedde ekirunyo kusanga bokisa amanyikiddwa nga mbwate yabyo muki kati abadde ku TV katyanso kujja abantu enteko beri meetinga mu committee mpola ntukwaki etubajja mne kati otanga omugenzi nga Sobi yali ahaginga nnyo ne babokisa zinga babya na ebisere bisinga obungi nga protection nga era jene mu gymna trainingiramu mu gyms ezenjawulo nga mu KBC n'abantu awalala bwatonga omuntu omwala kwa kakale saa yaero kati omuntu azze nyono media z'okutraininga tugamba omukyaze kwa fitness ye oshega sijja kuboza nyabo ate kiro okola ki gamba ngaze kutraininga kusabula musajja naye nga oze kutraininga ogamba aka training tumanyize kwa fitness yo naga kuba mujjawo oshegera naye ono ova bajagamba atraining abakazi ba training yo bakuba ki bakuba abantu oshegera so bwekito bwe kiri naye tulwanye nnyo ba coaches tulwanye nnyo dafe ba coaches buli coach wali agenze yali eliminating abantu abo mu community ye kujamu ennyanya envundu kusigala ennyanya ki ekigambo kino kyempulira CAF bash trainingira mu kickboxing kati CAF kiba ekikonde nga beya nako ekiriko giraavu kati ejjanga nakuba omuntu nga kiriko ki giraavu ebeera CAF naye webeerako giraavu ebeera boxing bwekityo bwekya kati omuntu yenna akuba omuntu nga tayambadde giraavu amukubye kaafu bebakubireyo ebbali naye afaayo twadvisinga era tutendeka abantu bakubisa ebikonde mu giraavu ekyo akitwabaddeko ne Kobalisa Timo ne Katsugi tokwekuba kaafu eyo eye ne wabwere si kirungi kibi muje tuse tuligano ki bife eno wachege tali mu kulumya so kati kaafu ekikonde ekitaliko glove olikyakuba omuntu wabweru ne bwamenyiwa amateekero wakikuba munne bamutaa kuposera kwaki namusiba naye kati Kasiji baba bakwekuba ne Balisa Timo teri alisiye munne kubanga fefa twakikoze ki twakikiriziganyirizaako ti abantu wano bagenda kusetulinga amatazi zaabwe ku agenda abayitamu yes so kati abantu abo tuzze tutandika eliminatinga n'okwogera twogera nnyo n'abaana baffe abajja okuyiga ebikonde okubalaga ebirungi ebiri mu boxing okubalaga amakubo bayeme kuba diverted mu makubo maki ku makubo makyamu tubalaga nti munange omuntu wakwata ekkubo ery'obubbi bayekuba ery'okuwanawana tava mu makomera n'obulamu nekwaki ne bugendyamu naye bwakwata ekkubo ery'okuzanya ebikonde ajja kuzanya ebikonde afune tutumu afune ne sente bw'okwata lino erya sitaani ogenda kufiira mu makomera n'obulamu kweki busaanewo so abasinga bakitwala abaana ne batakwaki nenga babuulidde tukola ogwaffe ogw'okubuulirira bw'olemererwa bwe tukubira n'olemererwa tukweliminatinga muki mu community ga munnaye kati gwe okoze eki oganye wasalaama ndowooza katumalirize n'ekibuuzo ekisembayo tugigale programu yaffe yolwale badde ennyuma ennyo nange ennyumidde saawa zino bw'otunuulira emabega ekikonde we kibaddemu kosi waffe Uganda ababaddewo emabega nabaliwo saawa ey'olwaleero tudda mabega mu kikonde batugenda mu maaso kati bw'otunuulira essaawa ya leero ebikonde entambula gye bitambulamu ebikonde bigendedde mu maaso ndagaako example ewaffe Uganda ewaka tuyina ekiyitibwa Champions League ezanyibwa every after 2 weeks buli weeks bbiri wabeerawo ekiki ekikonde tuyinawo professional wing
eyaba open boxing kati nawo eyaba professional neba professional bakola kyekimu Saturday ne wabera ekikolo kya Champions League Saturday gyebirako professional kitegeeza omuzannyo kati guli nnyo ku ground mu Uganda ewaka kitegeeza boxer kati bangi nnyo abalwana ebikonde ewaka e Uganda bantu bangi ababiraba abiteekamu akasido okujja okukola ki okubiraba ate kitaaliwo before twajjanga tuzanya schools intermediate open omwaka ngabeerawo events nga 4 oba meka naye kati oyesaaga nti buli mwezi bateekwa okubeerawo ebikono bya mirundi emeka ebiri ku wing emu eya open boxing kati tuyalero ku professional nayo kyeki kitegeeza nti buli wiiki e Uganda wabeerawo boxing match okitegeera ate kitaaliwo dda tuyagala kati omuzannyo guzze mu bantu n'abaguzanya kati bangi events nyingi kitegeeza essaawa yonna tumuvinga waliwo ekikola ki ekiddakala ekitaaliwo dda okitegeera kati bw'otunuulira ne ba officials kati tulina ba officials mu open boxing ba referee judge abasomye bangi nnyo okusinga ate edda before bw'otunuulira kati ne mu professional naye bangi n'emyezi ebiri emabega babadde basomesa abantu abeetaba mu ki agera okuba nga basala ebikonde kitegeeza kati omuzannyo gwakomoletinga abantu bangi nnyo era ku ground gukola ki weeguli then internationally inshallah kitegeeza kalogana owesanga nti edda twabeeranga Uganda ng'adduse ageze e Bulaaya abadduse buki buddusi naye kaisayeyo tuli Dubai twayese kiki kale kikozesa tutambula kitayinza otalaaga amaki amawanga kivudde kati ewaka kitayinza okukola ki ekitaaliwo edda okitegeeza kitegeeza kati tulaba ekikono kirina ekikola ki waliwo vision kitayinza okuta njawulo kiri wakati wa boxers ne bouncers malirize enjawulo eriwo wakati wa boxers ne bouncers tiba bouncer beera bakuumi ba bivulu oba b'abantu baboxer babazanyi ba muzannyo naye babadde batambulira wamu olw'embeera yakaki yakasenti boxer agenda ova ku training kati nganze nina omubiri gwange neŋŋamba naye nedda okuva ku training neneebaka ate enjala kangende ku bbaala nkole oba bouncer funayo akaki akantu olw'embeera y'ensawo so boxer asobola okukola nga bouncer okusinziira ku mubiri gwe nagamba kanzije kati boxer bingi nti aboxer balina discipline asobola okujja okutawuliza abantu oluusi abagadde okulwana muki mu bbaala alina experience eyo naye nga tebalina bye bakwataganira jase kyebakwataganyisaamu kiki kyenkugambye nti boxer aba ne discipline kati wagendako okuyiiya nga bouncer kikola ki kimukwera naye nga banjawulo ono muzannyi wa mizannyo n'omukuumi wa atraininga boxer si atraininga gundi kati bano ba bouncer oba basitula byuma bano bakuba bikonde naye bingi nti byakwawula nakutangira abantu kulwana ne boxer oluusi asobola okukola omulimu gwe gumu naye nga si kyakola tweyanziza nnyo tweyanzeege tweyanziza akadde kootuwadde webale kujja kutulambulako e Dubai webalire ddala anyway abasajja nga mmwe tubatya ne bwenazze okwaprochinga nagambye Coach Twaibuli wali amunnengeza ngamba Coach Twaibuli kwanza yalewayo oli nti embale bulamu bifaananye negumyagumya nenzija okubuuzaako naye munnange twalekana akadde okusiima ti abantu nga mmwe yemu abaali badde bakalubiriza abantu omuntu ayinza okujjawo olina omutunuulira bwoti neiso ne likola ki naye muba n'ekisa nkirabyeko olina ekisa owa omuntu obudde oyogera bulungi mukama kutuweera omukisa mwebale kutambuza bulamu bwe mutyo kubanga kati mu abantu oba ogamba oŋŋambayo ki wekano oŋŋambayo ki si bwe kiba mwebale nnyo mwebalire ddala kiba kunkuza okusomako n'omuzannyo gwaffe gukuteminga n'obeera omuntu mukakama eri abantu kadiffe ewaka ze ndi muzadde aye nagambye ndi muzadde sizaala abaana bange bukaka ba muntu mbwe naye nzaala abantu bonna ab'enjawulo
kakizibu nnyo kubanga gwe toyina mpisa ate ngo oyagala ate abaana ba banno ate babeere n'empisa kitegeeza empisa zirina kutandikira ku ggwe bakwegomba ebyokola n'omuzadde akuwa omwana we ojja omuyigiriza ebikwe n'agamba eri gye bagenda balina eki balina empisa olwobanga toyina mpisa munene nakukwata omwana wange ate omuyigiriza empisa kitegeeza empisa zirina kutandikira ku ggwe azikire no wansi ne bozikola ne boziyigiriza. Yogedde bulungi nnyo tweyanziza nnyo akaddeko nange ng'omuntu nnyumiddwa gwe wenna anyumiddwa subscribing ateekayo ka like at least no commenting okomentinge oba na kyagala okumanya kyonna genda mu comment section ako kino tulina okugjako e Uganda naye tulina okukyalako eyo nze kino nakiyingiddemu sinakindi nyingirako ne murenge ate sin training emuko manyi nze kati akaseera kano ennaku zino nze mpagira nnyo naffe abakyatu nga tulinamu coach nti omusibe akuyimiramu bw'ati nakusabulamu nawe omuweerawo era okuba ne self defense kisooka nga wona waliwo aja seka training wamuwuliddeko gamba nti omubbi wajje tomugamba kwata senezo aye ng'ejja akikolamu ezisenseko yaka vidiyo ako tekasobolako wikayako manjagala akalabi sogotamulimu omukono awo eseka training nga sinako waseereza agamba ate waayo serezo nti kwata soke mutambulemu omukono awo soke mutambulemu aliko kinganzize nga njala kutraininga mukono nga njala kuba bango nzikiriza kutraininga obere fit ziba zange omuntu abeera fit talwana aba fit talwala ebiraliro tebimwenganga omubiri gwo gubeera strong okulwanyisa endwadde zonna eziba zikoze eki toyinza kufuna pressure toyinza kufuna sukaali ebirwadde ebyo namuzisa ebyo ebikwata abantu wesi ku myaka emiti emiwanvu so kati obeera fit ebityo tobifunafuna tolwalalwala ayinza okusanga buli kaseera olinga yerunuma tavako kanula kino kitegeera naye bwobeera nga oli fit ebirwadde ebyo tebikwaki tebikukwata by the way nina class ekazo yo abantu bakulu okuva ku myaka 5 genda waggulu abaami n'abakyala kati bo abasawo emulago bagamba bo bakoze eki babalemeddwa ne batusindikira ffe ate abasawo abakugu bagamba genda okola edduyiro kati ffe bajja eno ffe tubakozesa training special ne normalizing sukaali ne normalizing bo nga babakola ki abyabalema kati twagamba ateekawo class eno okuwa abakadde baffe nga balamu sobola obalabako ebbanga eki eddene kubanga abasawo bakoze eki babalemereddwa naawe saagala ojje ogende leeti kati gwe njagala ojje mu ddiimu nga tebalina kusindika ate ogyogeddeko nga nsonga nkulu nnyo eyo ensonga nkulu anyway tunaba tuzzeeyo inshallah noddamu notuwa akadde akalala yakwongera ebisingako nekyogere nayo ensonga nkulu tusobola okumobilizingawo ku bantu abakulukulu neba nga bajjumbira training eyo kubanga kirungi nnyo ekyo jagezaako ekyo kubanga mobilizingako mimbi ne mukadde wange aje yes anyway banaye sibeeranga kawo ku show nembanga nebuzabuza nga asagala kugiggala naye munzikirize kiggale kochi waffe omulungi bwoba ogiggala n'obugambo nga 2-3 ng'obuweereza omunnayuganda yenna awangalira Uganda ne munnayuganda awangalira ku kyeyo mu nsonga y'empisa n'okukola baganda bange mwenna n'abannayuganda abalaba programu eno kubanga erimu olulimi Luganda omuwalabu tagiwulira naye mwenna n'abatuwuliriza abatulaba nga tuli programu eno eya Nyondo Media mwebale nnyo ali Uganda kola n'amaanyi ali ku kyeyo kola ekyakutwala ku kyeyo sobola okugatagatta okufuula ewaka waki awalungi let's make our home a paradise eno natubiraba amamoloka amalungi engalabye zitisira abantu bazivugiramu taxi maka zetwegombanga naye munange si byaffe ebyaffe biriwa abiri Uganda gwene naali wano ku Dubai ali America ali Bungereza tumekinge wako okubeera waki a paradise awegombebwa abantu nabo batuuke ku bajjeko ewaka nga tebazze kulambula naye nga bazze kubeerayo kulaba ebintu eki ebyegombesa tubajjeko bye bayina tubitwale ewaka tuleme kufiira ku kyeyo tuleme kubafaanana tuleme kudde nga aye tufuuse ki ekisekererwa mwebale nnyo mwebalire ddala Kocha Mayanja ndababuuzizaako ne Dubai twabaganye olulala
Atina. Songera kao mubere bulungi. Nyondo Media.